okubeera abalamu si kubeera mulamu nti bwe babala Uganda bakubala nti okyali mulamu. Oli mulamu okusinziira ku migaso gyo. Oli mulamu okusinziira ku bikolwa byo. Tembawulira abasajja babayita bampale erinywera muguwa balaba makooti. Wowe nati bakyakulaba balaba makooti gegagira kati temuli kantu naka. Obulamu bwo tebulina kye bugasa. Bw'oba ng'ofiisiza omubiri yagukusika okukola ojja kubeera mulamu. Tekitegeeza nti ojja kubeera mulamu ng'osabusa mukka. Ojja kubeera mulamu ng'abantu baganyirwa. Omuntu bw'asalawo n'agamba sigenda kuddamu kunywa mwenge, sigenda kuddamu kunywa sigala, sigenda kuddamu kunywa njaga, ate ng'ogenda keera nga kola, kitegeeza ne maama wo kati atandise okubala omwana. Ne luli obaddewo nga yakuzaala naye nga wafa. Awe gundi twamufiisa munnanga abeereyo kwamwoca. Ye lwaki njogeddeeyo. Oyo gundi twamufiisa abeera wa? Mumpeeyo ebifo ebirala. Kati kamwoca naye simanyi nangeri gyantomedde. Kawala nabo bagira. Wamuŋambye weewalala. Kati ndi mukulwana ku kyaki. Omuntu gwe bamanyi nti abeera ku kyaki musabi ateekwa okuba nga famire yonna gwetunuulidde. Kubanga owa kyaki yatya Katonda, yalina amagezi, ye yafiisa ebikolwa eby'omubiri, ateekwa okugasa. Enjiri yange neetawanyiza nnyo abantu bangi abatassaayo omwoyo. Ogenda kutambula weekolera mirimu gyo. Si musazi wa nviiri ono wa biki? Oyagala kumpa ku ssente wangi? Nabifiisa byonna kati ewaka ndi mwana era batunuulidde nze. Nali nziba, nali nyakula, byonna buli kimu byonna njaga meirungi. Ne kati ndi barista nkola. Andiitiddeyo kasente. Kino ekyetaano kyange. Zino za lukuŋŋaana. Tewali no bampadde sente za lukuŋŋaana. Oyagala 31st ebeere ennungi. Oyagala abavubuka bakole batya ku lukuŋŋaana olwo? Basaba obulamu. Basaba obulamu batereere bakyuke. Kuba obwedda nva ewaka nabaddeeyo nga nkirowoozaako nga njagala kujja wano kulaba. Era obwedda ndi awo nga njagala naye nga ntya. Kale. Mukama akumpeera omukisa. Akusanyuse. Nebye wantuma mbiina. Nina passport, nina ennanga muntu. Kati mukibala nti nze ne batuma passport. Byonna gwe wabintuma. Kuba nali sibiriiko. Ne nina passport, nina bank account, nenanga muntu njiina. Era nsaba Mukama bayigwa kutaano ngende ebweru nkole nzimbire maama wange nga ziene bizinensi ye. Kuba kyenjagala namukola bingi ebyamuluma nga siri mwana nga tandabanga mwana ne kati tulina essanyu ngenda ewaka ne mulabako. Enjiri mbeerako nga mpulira ne kakati nkolera eyo obuziga era ndi mukola nga barista naye navuddeyo nga ndi mulwaddemuko nendaba maama wange obusumbaddeyo ngamba ndi musajja mukulu. Oluwali onywenjaga ng'ebyamama tebikwatako. Tebinkwatako nga ntya n'okuntya talina kyaŋŋamba. Era mugamba tolina by'oŋŋamba. Gamba ki? Ne ŋŋenda. Era bakera ne bajjawo ne bankima. Natigomya nnyo musumba. Waneene bwayise. Nozanyi oyo ffe twamuviirako ndowooza n'okumuggala. Waneemulago wonna ku ttaawo. Mumwakubanga bupeeva. Bupeeva saabukuba bayira nze nali nina ekisa. Nga sikuba. Just jaamu ngera mbeera nnyo smart mu jaamu nga sikuba. Just nkuwabudde ng'ate era bw'ondaba nawe tonsuubira kubba kuba nabeeranga nnyo smart. Just nga nkuwabudde nze we nninda ng'osuulidde nga nze ntwala. Naye enjiri yakugoberamu ddala okwagala okubba. Sirina kye ntwala. Era mbayitako eyo neera mbadde nzija mbayitako.
embabongako nenjoya nga mwana si birungi amaziga g'abantu siga ddala mulina okyusa obulamu. Obonga ku bakyali baba abisigalamu. Gye bali eyo era mbaleseyo mbabongako bagamba bikole ekola azannyamu awo bikole ebyekyemisana mbagamba wa kawaani temulina nsonga lwaki mulya ssente zawe ganzireese nzikuwa. Genda weetulira owulire enjiri. Banka akawunti gye namutuma yagiggulawo, endagamuntu agirina, passport agirina, naye owulidde alina ne puroguramu ya mwaka ogujja awo nga mu Meeyi awo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Zikubire waggulu. Yeebale Yesu, mukubire engalo Yesu. Waliwo olwobeera omulamu naye ng'obulamu bwo tebulina mugaso. Okubeera omulamu mbadde n'akabagamba si kubala nti okyassa omukka naye ogasa ki? Katonda bw'akwatako ne maama abala nti nnyinayo omwana. Bayibuli neeyogera ebigambo nti olubereberye alibeera ow'oluvannyuma ate oluvannyuma abeera olubereberye. Oyo yakava mu bubanda naye byonna buli kyenjogera akifunye. Endagamuntu agirina, passport agirina, bank account agirina ne program agirina. Agenda kujja mu vision night ng'asaba ekibalo kye kikwateyo mu Meeyi w'omwaka ogujja abenga asobola okulinnya ebbaati. Ate bw'alinnya ebbaati ayagala kuzimbira maama oteeka okuba ne program yeekuwangaaza. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi.